Emirundi omuntu gy'alina okuyonsa. Okuyonsa kwokka kya mugaso eri obulamu bw'omwana. Tolina kuwa mwana byakunywa oba mmere oba amazzi mu myezi mukaaga egisooka. Ebintu ebisinga obubi mu nnaku ezisooka mu bulamu bw'omwana, ebimu ku byo nga amazzi, gulukosi, omunnyo n'eddagala egganda. Weetaaga okuyonsa omwana emirundi gyonna nga bw'ayagala, asobole okufuna amata agamumala. Ku lunaku olusooka nga omwana yaakazaalibwa, omwana aba akooye nnyo nga tasobola kuyonka. Olina okumuzuukusa ayonke buli luvannyuma lw'essaawa 2-3 wamu n'ekiro. Oluvannyuma omwana ajja kulaga obubonero bw'enjala. Obubonero buno mwe muli okuyonka engalo, okufulumya olulimi wabweru n'okukaaba. Olina okuleka omwana ayonke buli lwawulira enjala. Mu myezi 2-3 egisooka, kino kiba buli luvannyuma lw'essaawa 2-3. Oluvannyuma lw'emyezi 3, omwana ajja kuyonka buli luvannyuma lw'essaawa 3-4. Abaana abato balya buli ssaawa n'ekiro.